sebo mwami Kisenyi. Yes sebo. Nkulamusiza nnyo sebo. Mwebale byonna gye muweereza. Kale sebo. Ofuna bulungi. Nkufuna bulungi sebo. Amino balero sikitegeera. Sigino idoga. Leero layini ebadde enzannya buzannyi wano. Naye kirungi tukitereezezza. Amina sebo. Era sebo ntwala omukisa guno okulamusa kwabo bonna abatuwuliriza n'embeebaza gye batuusizaako engalo wiiki yonna okuva ku lwokubiri oluwedde bwe twali ffenna paka olwokubiri lwa leero amanya nga bulijjo mukeekufunya Julius okuva mu Prof Bio Research. Yes, Prof Bio Research tusangibwawo ku Equatorio ku stage ya Bombo Road wetandikira. Twebaza bonna abatugoberedde wiiki yonna era twebaza abo bonna batadde mu nkola ebintu bye twogeredde emyaka emingi ennyo nakati tutambuza mwaka gwa 7. Yesebo tuze twogera ku bintu bingi nnyo era abantu abasinga babitadde mu nkola naye ekisinga okuba ekikulu gwawulidde bula amatugo ag'okumutima amakulu ago makulu amatu ago makulu nnyo kubanga ebiseera ebisinga amatu oluusi gano gasumbuyibwa ebintu bingi nnyo omuli ebiwoggana ebintu ebirala bingi nnyo wakise omungi infection naye ag'okumutima ekintu bwe kikubeera ku mutima kitegeeza kijja kgenda mu maaso n'olwekyo mbeebazizza nnyo mwebale kutugoberera mwebale kutuwuliriza n'okusingira ddala okuteeka mu nkola bye tuba tugambye. Yesaba omwami Kisenyi tuzze twogera ku bintu bingi nnyo ebintu bingi nnyo bye twogeddeko ebbanga lyonna naye kisinga okunsanyusa ate ffe tuddamu bidde abantu abasinga bye balabanga ebipya twali twabyogerako dda naye olw'okuba nti musomesa omulungi olina okuddiramu abayizi era naffe kye tukola tetujja kugamba nti ekitagwa kyakola ki kyaggwa naye tuyambako ku bayizi ne tubaddiramu ne basobola okweddukanya anti bagamba addiŋŋana amawolu agajjamu omukuto agajjamu omukuto. Yesebo olwaleero sebo nga bw'ogambye nti tetusobola eriwo kubanga wese tugisomesezza emyaka mingi nnyo era nzijukira takugamba nti ebintu bibiri bitambulira wamu erefe ne weresi obulamu n'obugagga. This call will be disconnected. Okay. Kale. Weewaawo leero emboozi tujjaira kuba tugi kugamba yesebo nti ebintu bibiri ebyo bikulu eres ne weres ebintu ebyo bikulu nnyo ddala ate era bitambulira wamu. Yesebo buli mugagga alina kasente ke ayagala first class health ayagala ebyobulamu nga biki nga birungi kubanga aba ayagala asigale mu mali ye ng'agyeyagaliramu bwewo ddala ate omugagga ng'olina sente zokka nga tolina heresi nakyo kinyamiza obyobyo bikola ki obyetaaga ate bw'oba olina heresi nga tolina weresi nakyo tekinyuma nti sirina pressure sirina sukaali sirina wanuma naye obwavu ate bufuuka obulwadde weewaawo. so mu mbeera eyo bwe nali Makerere nakiraba nekitunulamu era abansomesa abalekicala ne mbagamba ebintu ebibiri bye ngenda okukola ki okukolako era sebo nali nfuluma twalekayo bakayitanga akaduuka kakyali nayo yali showcase gye twakolako n'obubaka bwange bwe nasooka okuwandiika sebo gye buli nga ngezaako okulaga abastudenti nti bye musomye musobola biteeka mu nkola ne mubaako ne kye musobola okutandikawo kye bayita weresi. Weresi ne heresi bikulu nnyo era we tuzze nga tutambulira ebbanga lyonna okulaba nti tuwa abantu amaanyi tubulaba nkuba kasavu kanyama Prof Bio Research
tusangako mu wealth creation project wamma ate ne mu byobulamu nkutegeera omukulu gwe mulamu omukulu ogwo bibiri obigatta ojja kuba n'ensi ensanyufu ensi egenda mu maaso n'olwekyo kati tufunyemu challenge ya health obugaga abantu babukoze project tubasomesezza zisoma mu lunaana bintu bingi nnyo kukamula bino kamula butto kwakola kino kola kiri ebintu bingi lima kino kola kino kola obuti obukuma essigiri kola amaani bintu bingi nnyo naye kati olwaleero njagala twogere ku heresi kuba heresi etabuseemu yesebo bakadde baffe bali mu tufaako abalala bali mu pali wanje sebo akabazo ko biri hello okay weewo ddala leero mujja tusonyiwa naye tujja kugenda nga tumyumyulamu kirabika akagundi ka network akagala okutuzanya oluzanya naye era emboozi tujja kugiggusa lazima tewali kisobola gaana weewaawo tuli n'omukenkufu Julius Nyanzi ku mboozi eno yennyini enkulu leero tulina kyagenda okuleeta twakyogerako wano naye nga oli asobola okuba nga takijjukira kyadda ate era oba oli awo nga ne bwe twali tukyogerako nga kyali kiringa ekitali kyamakulu nnyo ku olwo naye ate kakati wano we tuli nga abantu babateekako oxygeni waliwo mwawulidde abakulu abamu nga bagamba nti abantu babaleke babayigirize babe n'obugundi bwa oxygeni mu nnyumba zaabwe okitegeera ne tugamba awo ate nga kijja kuba kigenze mu ngeri emu oba endala kale awo nno agenda kuba ate tusobodde kufuna oxygeni oyo ate ki kye tusobola okukolawo kubanga oxygeni empewo eyo gye tussa nkulu nnyo era kyova olaba nti omuntu olugiramu booti nga bagamba bamutaddeko oxygeni ennaku zino ne bwe tugenda mu malwaliro ogenda okulaba nga bagamba nti oxygeni waliwo akantu ke bakuteeka ku lugalo wano bwe bati ne bagamba nti oxygeni level ekoze eki nti oxygeni level simanya oxygeni ali wansi akati ebyo byonna bikulu nnyo tugezaako okulaba kisoboka okukolebwa wangi sebo onansonyiwa leero bannaye layini zirimu mbeera yonna tulina okuyitawo yesebo era nga bwe nagamba nti ensi bwekaluba bwe nawe nakaluba okusingawo weewaawo yesobola okugonda nolwekyo badde nkyayogera ku kintu ekyo nolwekyo muheresi bintu bingi nnyo betwogeddeko ebimu byewuunyisiza abantu nga tebakkiriza nakukkiriza nti bisoboka naye bikoze enjawulo mu bulamu bw'abantu nolwekyo okutuukira ku nsonga olw'embeera gye tulimu kati leero njagala twogere ku mazzi ga oxygen ne ozone water kikulu nnyo kubanga kati gwe muyaga omupya oguzze okusoomooza okutuuse ku bantu kati abantu bangi nnyo kati abalwadde baabwe bafunye embeera eyo embeera eyo mu lulimi olunasayansi tugiyita hypoxemia oxygen okendeera abantu oxygen akendedde atambula mu musaayi ekivudde ku mbeera yono senyiga kubanga senyiga ayina engeri gyaziriikira emiwaatwa empewo y'obulamu weeyita okutuuka mu muntu okutuuka mu musaayi naddala amawuggwe n'olwekyo bintu bingi nnyo omuntu by'asobola okukozesa okulaba nga tatuuka ku mbeera eyo ey'okulaba nti amawuggwe gazirikira wamu n'ekiwanga nga mu bintu ebyo mulimu bye twayogerako super 4 oils ezo oils ezo ennya eza super 4 omwali seeds oil omwali neem oil omwali gondi cinnamon oil n'oregano
okugogola naye kati ate oli ali ku mbeera eri nga oxygen atandise okukendeera kubanga asalaga ebitundu byoxygen omutuufu yandibadde tebikka wansi w'ebitundu 95 tebayita 95% saturation oxygen omuntu gwe yandibadde naye yandise wansi w'ebitundu 95 kubanga bw'atandika okukka nakkira ddala katugeze nga mu bitundu 7 ku 8 omuntu asobola okufuna kye bayita brain damage obwongo bufa obwongo bufa n'afuna brain damage eventually n'afuna organ damage kubanga obutundu bw'omubiri obwo oba organize z'omubiri ziba tezikyafuna ki oxygen n'olwekyo omuntu talina kutuuka ku siteeyo ya ku oxygen ku droppinga waliwo ebintu byasobola okukola ne biyambako oxygen obutakola ki obutadropinga kubanga oxygen bwe tuba tuzzayo mu kusoma kwaffe ali ebitundu 21 100 ebibeera mu mpewo ejjukira nti nitrogen yasinga okuba omungi ne kuddako awo oxygen bino ebirala carbon dioxide inert gases ziri 1%. Wadde oxygen mungi naye olw'embeera y'obulamu bwaffe akyasobola obutatumala olw'okuba nti tayingira kugenda mu musaayi mu katundu oba akatofaali ke bayita hemoglobin. Kati mu mbeera ezo bwe nakitegeera nali ebweru w'eggwanga nasisinkanako abasajja bakagezi munnyo okuva Isirayiri ne mbabuulira ku nsonga eyo nnyo myaka 5 emabega ssebo mwami Kisungu. Myaka 5 nga simanyi nti oba ne korona alijja. Naye bwe twayogera naba kyenjagala mu nkolero ekyuma ekikola ki oxygen kubanga bwe twali ebweru mu ekikola kyonna olwa WIPO World Intellectual Property Organization. Ekyo kitongole ekiwandiisa bakagezi munnyo bonna mu nsi bye baba bakoze kibawa ebyapa bye bayita copyright oba patent ebyapa ebyobwananyini ate ebyo ebyapa nno ssente oba okifunye oba nga alina ekizimbe e London nkuwulira ne banka esobola okuwa ssente ne banka ekuwa looni olw'obwannanyini ku magezi munaye bo bajja ne bademonstratinga engeri gye basika empewo ne bakolamu amazzi ate wabwe gwe baatulaga nensanyuka nnyo nekikola ki nekinyumira agamba ate bwe tukwata empewo yemoyo ne tujjamu oxygen ne tukolamu oxygen ow'amazzi kisoboka ne bagamba yes tujja kukolera off machine era nenjifuna emyaka 5 egiyise negikuleterako naawe mu studio gijjukirungi njijjukira bulungi nnyo era n'ogamba nti kati n'empewo eno nga bweri wano tugisika n'okolamu amazzi agalinamu oxygen amalira ddala yesebo kati mu mbeera eyo kwe kutandika okukikozesa emyaka 5 egiyise ng'abantu mbabuulira mwetaaga oxygen okuba naye mubiri musobole okuba abalamu nnyo nti ebirwadde birijja musobola omwesiiga ne munyirira n'ebintu ebya bingi nnyo bye naabagamba naye kati mu mbeera eno gye tulimu amazzi gano ate we gaviiriddeyo okuyambako nti omuntu abantu balina okwongeza kye bayita oxygen saturation oba empewo y'obulamu eri mu musaayi n'oba oli mulwadde n'oba toliiki mulwadde kubanga bw'otakikola obwongo bwe busooka okufa osooka kufuna kye bayita brain damage era abantu abamu ogenda okutunulira abali ku oxygen bafuna kye bayita convulsion okwesikasika n'okwogera ebitakwatagana kati omanya oxygen agenda mu kubwongo takyakola ki takyatuukayo era ababakolako abalwadde abo bafuna kye bayita oxymeter ne babapima ebyokubabeera ng'alinga 70%. Mu mbeera eyo kati tukoze tutya kati amazzi gano ge tukoze aga oxygen omuntu asobola okugateekamu fiber
fiber eriguagua abazungu balina n'abayindi bayita abayindi basinga olima ensigeyo bagiyita Sizilium Sizilium eyo ekola kibayita Sizilium hasi naye kati akakukuta tetukalina naye kati fano kyetulinye mu bungi ye chia zensigo za chia ensigo za chia ezo zikwa za chia buno buchia buno bwetulaba buno obutono obusigo obwo bukola bulungi nnyo mu kutereka oxygen oba mufunye mu pure form kubanga busika amazzi g'oxygen emirundi 2 okusinga ekintu kyonna tegeeza bw'oba otaddemu lita emu bw'obukolamu lita 2 isaamu lita meka 2 mu kutereka fiber oyo kati tusobola okufuna amazzi ge tunywa ne tuteekamu ezo ensigo zaki ezakira ne tuteekamu oxygen water osobola okuteekamu ekijiiko n'onywanga kati kikuyamba kufunia kikola bulungi nnyo fiber oyo wakiya atereka nnyo oxygen okusinziira ku research yange kategeeza omuntu ne waba afunye obulwadde at least aba nesitowadde oxygen mu musaayi kintu kikulu nnyo ekintu ekyo abantu basobola okukikozesa okuziyiza endwadde ezituleetera okuba nga batuteeka ku oxygen abantu basobola okukikozesa bulungi nnyo n'olwekyo ekyo kigenda tuyamba nnyo ekyuma nambikibafudde bannayuganda naye kyabbeeyi abasajja bakinseera naye kati kasitanze mukafudde for the last 6 years ajja kukola ki ajja kuyambako nnyo okulaba nti tuyita mu mbeera eno gye tukola ki naye nga abantu kye basobola okumanya ebikendeeza oxygen acidi bw'olya nnyo ebintu ebya acidi omungi n'oxygen mu mubiri akola ki akendeera bakiyita oxygen saturation engeri gyasaasaanamu eri obutafaayi acidi omungi agukendeeza ebbugumu era egenda okulaba nti omuntu bw'abeera mu nnyumba ng'ebbugumu lingi n'okuziira atandika okukola ki okuziira abamu nga bagamba nti kati gula ku mpewo ku marinisa omuntu afune ki ku mpewo era tobula omuntu waba agudde wansi tekiba kirungi abantu kumwetooloola muba muleeta ebbugumu n'okusigeni nga mumukendeeza mulina okuwaayo ebbanga oba abantu asigalewo omuntu wamu naye genda okulaba kati wano omuntu afunye accidenti abantu bamwetoolala nga 100 kati awo oba okendeeza kye bayita oxygen saturation oba ensaasaana y'oxygen ye mu bulamu bwe ekyo nakyo abantu balina okukola ki okukimanya kati ebbugumu kibi nnyo osobola bane ne buno obulwadde obwa senyiga obuliwo buleetera omuntu ebbugumu okulinnya nkuwulira kati ate ebbugumu we lirinnya tegeeza n'empewo y'obulamu eba ekola ki nayo ekendeera ddala ekendeera oxygen aba akola ki ekendeera kyova tolinda akabbugumu lyo lirinnye ebintu ebyanguwa okussa ebbugumu mu oil tulinawo calyptus calyptus akola nnyo ku musujja ogwo ofuna ekiwero ekibuguma n'otekamu oil wa kalitunsi n'ovumbavumba omuntu oba mwana muto oba muntu mukulu kubanga calyptus improving blood saturation asaasaanya omuki omusaayi wewaawo kati omusaayi bwe gusaasaana tutegeeza n'ebbugumu eribadde awamu litandika okukola ki okusaasaana oluusi n'ofuka oba n'ogenda emanju era bannaffe bano bamagulu meeru waba akantu ke baakola akadagala okateeka mu mabega kakendeeza ki temperature ebbugumu naye bw'omala n'ofuluma n'okufuluma internet dropping n'olwekyo oxygen tayagala nnyo ebbugumu lya waggulu kyova olaba wewala nnyo ebintu ebirinyisa ebbugumu kati ng'omusujja omusujja
olina okugujjanjaba olina okubanga abantu empewo esaasaana bulungi nkuwulira ventilation ngaki nga nungi then n'ebintu ebirimu glucose mungi oba sugars ennyingi sukaali nabyo bikendeeza oxygen mu muntu naddala nga mulwadde teetaaga n'ebintu bya oxygen omanya bintu bya sukaali mungi kubanga waliwo product eva mu sukaali bagiyita 2,3-DPG product nga omubiri we gumenyaamenya sukaali product eyo ekendeeza nnyo oxygen nkuwulira waliwo abalya emimmonde emingi n'emiwogo naga n'okussa si kyasta nkuwulira atuuyanye yenna awo kasitevia kaffe wekajjira wekayambira nkutegedde wekayambira ennyo kyobalaba abantu balya nnyo ebintu bya sitaaki omungi ne sukaali omungi n'okusumagira basumagira kubanga oxygen yenna alina okukozesebwa ate okubyokyayoca ogenda okkakkana ng'omuntu asigadde oxygen ku bwongo talina obaana bw'aba mwana wa ssomero ng'atandika okwebaka bw'aba muntu mu ofiisi mumusanga afumagira nkuwulira oba ekirungo kino kye bayita DPG ekiva mu sukaali gwe tuba tukozesezza omungi naye nga mu byonna oxygen mukulu nnyo yesebo era kati gaffe abafunye omukisa bimu ku bintu bye neebaza Katonda nti nsobola okukola oxygen ow'amazzi abantu bamukozese okumutenyeza mu maaso mu soft tissues oba tekadde mu busigo bwa chia osobola okutenyeza mu maaso osobola okutenyeza wansi w'akamwa omanyi wansi w'akamwa waliwo nyingi w'olulimi wansi w'olulimi awo sablingo amazzi amayonisiwa mingi nnyo egitambuza omusaayi sobola abanaffe bano abakozesa ebitamiiza eddagala baliteekaawo eddagala byabwe oba ebiragalalagala ebibatuuka mangu mu bwongo era mu mbeera y'emu osobola okuteeka mu nnyindo oxygen bw'obanga toli ku oxygen machine enoyamba okuyinkulizinga saturation back mu mulimi olwa scientific oxygenation okwanguwa oxygen levels kankubuuze waliwo wennalabye ng'omuntu oba bamutadde ku oxygen naye nga waliwo wali ata akaba kalinga kacupa nga kalimu amazzi nga gayitira mu luseke bwegati ekyo kiba kyoba ekyo era ndowooza era bali mu oxygenation bali mu nga akapiira kali wano kasibiranga ku nnyindo wano bwe wati noba ng'okomyawo oxygen wa mu mubiri mangu kubanga oxygen kalina ku droppinga below 95 batandika kubanga abantu abamu kati nga bali ku C-level babeera ku 99 omanyi oxygen aba mungi nnyo ng'oli ku C-level naye kati bw'oyambuka kati nga babeera ku nsozi oxygen akendeera tovolaba abaddusi baagala nnyo okuddukira kuki ku nsozi basobole okumanyira okuddukira ku oxygen concentration entono bwakeeno wansi ewali oxygen omungi abadduka oludduka ng'alaba amawuggwege kwegamba eri gye gabadde gabonaabonera naye era n'asobola okubeerayo bwakeeno nanyumyanga naawe ke kakodyo k'abaana abasimanya ba high altitude trainers ke kakodyo waggulu ali kijujju oba ku nsozi oxygen aba mutono kati bwajja eno ku C-level awali oxygen omungi kizibu nnyo okufuna amasopuulu kiba kizibu okufuna amasopuulu naye nga ekirala kye njagala okwogerako mwami Kisimu ku oxygen naddala amazzi g'oxygen gakendeeza n'okukakanya cytokine kirungo ekikolebwa immunity bw'ofuna infection oba akawuka nga kakuyingidde konna omubiri gukola obutwa bwe bayita cytokines okuyambako okulwanyisa akati akawuka naye ate ezo cytokines ate enkambwe
zireta inflammation zisobola okuzimbya ate amawuggwe zisobola okudamaginga ensigo yo kidney n'ofuna kidney failure zisobola okudamaginga omutima n'ofuna attack kugamba mu lulimi lwa science oba lwa medical bakiyita cytokine storm kati esinza okutta abantu kati ng'abalwadde ba ssenyiga yesinze kubanga omubiri overreactinga kiringa mwami Kisenyi ensibi nekuluma mu studio ng'oli musirikale n'ojjayo emmundu n'ogikuba ensiri esasi ensiri ejja kufa naye naawe omukono togenda sigaza kati ne immunity bwetyo bwekola ki bwekola kakiringa kati layini we bweyesanze kati n'onyiga n'okwata ensululu n'okuba essimu n'ogikuba ensululu kategeeza bamuko Eddie muko w'abantu ne prosi bajja kuba tebajja kukola programu eddako y'amasimu baba babyesonye kubanga wa overreactinze mu programu yo kati n'ekinaffe bwe kino bwe kiri kati immunity mu kugezaako tudifendinga ate nayo overreactinga mu overreactinga okwo ate leeta obuzibu nereeta kyebayita damage kati oxygen oba amazzi g'oxygen gakakanya ekirungo kiri kubanga oxygen akolanga antioxidant naddala kati nga mu kika ky'amazzi g'oxygen kyebayita ozone water ozone water O3 ye antioxidant ekyasinze okuba ey'amaanyi mu nsi muno ekakanya obusungu obwa ekirungo kiri ekiva ku immunity tegeeza omuntu n'atafuna organic damage abasinze okufa corona bwe madde mbasitabinga mu nsi yonna bafudde lwa cytokine storm obusungu obwo buvudde ku immunity bwekakana nga amawuggwe gali damage gafuna amabwa abalala ne gafuna enkovu ate enkovu ze zibatta kati okukakanya ekintu ekyo oxygen bwakola ki wayambira amazzi g'oxygen nolwekyo oxygen kikulu nnyo kubanga aziiza okuzimba kati olina okuba tokoze minyira naye amawuggwe nga gakola ki nga gazimba inflammation kati oba osobola okukozesa oxygen ate oxygen mwami Kisenyi ayamba nnyo n'okukendeeza acidity acidity nagambye nayo ya mutawaana nnyo oba osobola okunywako bulungi nnyo noba nga obeera muki mulamu bulungi nnyo n'olwekyo omuntu yeetaaga oxygen grams 2.5 buli dakiika grams 2.5 buli ki dakiika naye embeera gye tulimu abantu balina eminyira mu kiwanga tebafuna oxygen ono nga bw'oba weetaaga grams 2.5 buli dakiika omwaka weetaaga biliyoni 6 ez'oxygen naye oluusi abamu tebazifuna kati bw'onywa ate kiyamba absorption eyo y'amazzi ag'oxygen O3 ne O2 kiba kijja kukola ki kuyamba tugamba abantu bazza okuba bali confused beebuuza oxygen water ate ozone water oxygen water ye O2 ofuna mwami Kisenyi sebo nkufuna bulungi sebo O3 ye ozone O3 ye ozone water sebo kati ye oxygen ayina molecules esatu ziri bbiri eno ssatu naye ate ozone water ate akola abazzeeyo n'afuuka oxygen kati bw'onywa amazzi ga ozone mu dakiika 3 ate gala gakoze oxygen muggwe akola mangu oxygen mu mubiri gwo n'olwekyo kirungi nnyo kigenda kuyambako omanyi bw'oba tonaabafuna muntu wo ayina oxygen drop oyinza obutamanya mugaso gwa mboozi eno oli mutuufu naye bba abakiina abakifunyeeko ate nga n'ebbeeyi waki wa bbeeyi naddala ono gwe owa ICU intensive care unit kati twetaaga kutuuka ku level eri yakututeekako respirators okututeekako oli ow'empewo tusobola okuziyiza
ono ono wabutonde kubanga kyenkoze bakiyita condensation. Mbijjukira ebyo twabisomanga mu physics. Condensing nga bw'olaba enkuba okukolebwa eva mu mpewo nti omusana bwe gwokya ensi gwokyeramu n'ennyanja amazzi ne gakola ki ne gambuka bwe gamala okwambuka ne gakola vepa eyo neyegenda ng'eyongerako nekola ebire bye bayita nimbus cloud. Kati bwe bituuka ku condensation line oba obunyogovu obuyikiridde ng'ate bikola enkuba etegeeza okukyusa gas state okugizza mu liquid state bakiyita condensation. Kati ekyo kyetukoze ekyuma kino kyo kina ability kina receptor oba receptors ezisika 21% y'oxygen nekigikondensinga nekikolamu ki amazzi naye kati amazzi tugakolera mu kibira kubanga emiti gifulumya oxygen mungi. Oba okitegeera kakobyako nkitegeera bulungi nnyo. Omanyi emiti gyagala carbon dioxide okusinga oxygen kubanga gyo gikozesa carbon dioxide ne sunlight okukola emmere yagyo negikola food process eyo bagiyita photosynthesis. Naye ate emiti gifulumya nnyo oxygen. Kati oxygen oyo tumukolera mu kibira. Nkuwulira sebo kumakyanga emambi ekoze eki yakasala amanye emambi oba yakasala pollution ku nsi teba y'amaanyi n'empewo ebeera pure. Ate bweba mu kibira kiri wild sibyo bino ebisimbe. Kati netusika empewo yaffe eyo ekyuma nekigikondensinga nga bwe nabayigiriza okukola obuwoowo nga tukozesa condensation nti ofumba amakoola ne gakola steam n'omukondensinga kati bwe tukonde nga bakola emmandule kati ekyuma kyo kirina ability eyo nekikolamu amazzi ag'oxygen. Ne bw'olaba esi esika empewo esika empewo erina kukula munda kati nekuba kodi era naye tekuba n'amazzi. Nkuwulira sebo hoteli emukondesi abalina esi batigira era obawo oluusi n'akabaketi oba drainage amazzi ago megakola ki megayiika. Naye kati enjawulo wakati wa esi ne kino ekyuma ekyoxygen generator nti kyo kye identifying oxygen ki naye esi esika buli mpewo nesika carbon dioxide nesika foreign gases zonna nezinyogoza nekola amazzi gakintabule. Naye kati emenye mashini esika oxygen yekka nemukondensinga nekolamu ki liquid. So n'olwekyo si rocket science kisukira ddala muki bulungi nnyo nga bw'olaba oximeter identifying oxygen ali muki mu muswanyi. N'olwekyo concentration gye tukola ebeera ku 99.9%. Omukenkufu wandisewo layini yatutawanyizaamu twongereko mu maaso oluvannyuma lw'emitwe gy'amawulire sebo. Amina sebo nantumanga nawulira. Weebale nnyo weebalire ddala. Kale ampuliriza muganda wange ensonga gye tuliko oli asobola abazzeyo n'afuuka oxygen. Kati bw'onywa amazzi ga ozone mu dakiika 3 ate gaba gakoze oxygen mu ggwe akola mangu oxygen mu mubiri gwo. N'olwekyo kirungi nnyo kigenda kuyambako omanyi bw'oba tonabafuna muntu wo alina oxygen drop oyinza obutamanya mugaso gwa mboozi eno oli mutuufu naye bba abakirina abakifunyeko ate nga n'ebbeeyi waki wa bbeeyi naddala ono gwe owa ICU intensive care unit kati twetaaga kutuuka ku level eri yakututeekako respirators okututeekako oli ow'empewo tusobola okuziyiza nafunye ono ono owabutonde kubanga kyenkoze bakiyita condensation. Mbijjukira ebyo twabisomanga mu physics. Condensing nga bw'olaba enkuba
okukolebwa eva mu mpewo nti omusana bwe gwokya ensi gwokeramu n'ennyanja amazzi ne gakola ki ne gambuka bwe gamala okwambuka ne gakola vepa vepa eyo neyegenda ng'eyongerako nekola ebire bye bayita nimbus cloud kati bwe bituuka ku condensation line oba obunyogovu obuyikiridde ng'ate bikola enkuba etegeeza okukyusa gas state okugizza mu liquid state bakiyita condensation kati ekyo kyetukoze ekyuma kino kyo kina ability kina receptor oba receptors ezisika 21% ey'oxygen nekigikondensinga nekikolamu ki amazzi naye kati amazzi tugakolera mu kibira kubanga emiti gifulumya oxygen mungi oba okitegeera kakobyako nkitegeera bulungi nnyo omanyi emiti gyagala carbon dioxide okusinga oxygen kubanga gyo gikozesa carbon dioxide ne sunlight okukola emmere yagyo negikola food process eyo bagiyita photosynthesis naye ate emiti gifulumya nnyo oxygen kati oxygen oyo tumukolera mu kibira nkuwulira sebo kumakyanga emambi ekoze eki yakasala amanye emambi aba yakasala pollution ku nsi teba y'amaanyi n'empewo ebeera pure ate bweba mu kibira kiri wide sibyo bino ebisimbe kati netusika empewo yaffe eyo ekyuma nekigikondensinga nga bwe nabayigiriza okukola obuwoowo nga tukozesa condensation nti ofumba amakoola ne gakola steam n'omukondensinga kati bwe tukonde nga bakola emmandule kati ekyuma kyo kirina ability eyo nekikolamu amazzi ag'oxygen ne bwolaba esi esika empewo esika empewo erina kukula munda kati nekuwa cold air naye tekuwa n'amazzi nkuwulira sebo hot air mukondesi abalina esi batigira nawo bawo olusi n'akabaketi oba drainage amazzi ago megakola ki mwegayiika naye kati enjawulo wakati wa esi ne kino ekyuma ekyoxygen generator nti kyo kye identifying oxygen ki enyini naye esi esika buli mpewo nesika carbon dioxide nesika foreign gases zonna nezinyogoza nekola amazzi gakintabule naye kati emenye mashini esika oxygen yekka nemukondensinga nekolamu ki liquid so nolwekyo si rocket science kisokera ddala muki bulungi nnyo nga bwolaba oximeter ne identifying oxygen ali muki mu muswanyi nolwekyo concentration gyetukola ebeera ku 99.9%. Omukenkufu wandisewo layini yatutawanyizaamu twongereko mu maaso oluvannyuma lw'emitwe gy'amawulire sebo. Amina sebo nantumanga nawulira. Weebalire ddala. Kale ampuliriza muganda wange ensonga gye tuliko nko oli asobola yes sebo. Weebale nnyo sebo okumpa omukisa guno. Weewaawo sebo. Era ntwala omukisa guno okwongera okwaniriza abakatwegattako beebale kuwuliriza yesebo nga tuzzeeyo ku mboozi yaffe yesebo era nga tugifundikira nkunyonyodde engeri amazzi gano ag'oxygen bwe engeri gye gakola ki gye gakolebwa mu si rocket science olina kuweesa kizungulizi n'ogenda mu bwengula yesebo nti twabisoma naye application obuzibu obuli yalema byogedde kati bangi nnyo agakitegedde nate bakitegeera nnyo n'okusinga ng'akoze eki akyogedde naye nga luli abadde takola ki abadde takitegeera nolwekyo yenjawulo weeri awo tubulaba okubikulirwa kintu kikulu nnyo so mu mbeera eyo amazzi bajje tubafunire abatannaba kulwala n'abaagala okuziyiza hypoxemia oba oxygen okukka gajja kubayambako bwegateeka mu fiber kikola bulungi kubanga fiber alwanyiwo nnyo mu lubuto
ate jjukira olubuto lwe lukyasinza okutumalako oxygen kubanga buli kaseera ffe Abafirika tuba tulya bintu bya kitaaki kati omubiri ne gumala amaanyi mangi nnyo nga gukozesa oxygen okubi breaking down oba tubayita respiration okubyokya n'okumenyaamenya n'olwekyo tugeetaaga oxygen ono tumwetaaga era nga nkugambye mu soft tissues ayingiramu bulungi mu maaso mu matu mu nnyindo mu kamwa kijja kutuyamba nnyo okulaba nga twerwanako manyi bwe mwa mu kisenyi kyenzikiriza amagezi tegaba g'abantu bamu n'abamu era kyova olaba nti edda abazungu balina okukkiriza nti ensi yakomanga Ethiopia era gye bayitanga Abyssinia nti bwe watuukanga mu Abyssinia waliwo ekinnya ekitakoma nga bw'ogwamu ndowooza n'ogenda ne Western nga yezikiriza ekola ki aliwo era bangi nnyo tebayagalanga na kujja eno mu nsi za East Africa nga balina enzikiriza nti bwetyo obwo bwali butamanya kati naye kati obuvayo Ethiopia waliyo ensi endala waliyo Uganda waliyo Somalia waliyo n'ensi endala nyingi nnyo South Africa gye ziri naye ekyo kyali kya butamanya nolwekyo obutamanya bubi nnyo oluusi butuzza emabega ate ne buteekawo ne contention y'amaanyi oba okuwakana okutaliki necessary nga bwolaba nti Catholic Church yalina enzikiriza amanyi Galileo yagamba nti ensi yeetoloola omusana omusi yeetoloola ki ate nga Church yali ekiwakanya negamba nti si kituufu ensi si yeetoloola ki omusana gwe gwetoloola era bamusalira nagwakufa nti alimbye ensi nti alimbye ensi naye ekirungi Church yavayo ne yeetonda olwekyo nde bakakasa nti yali nsobi nolwekyo nga bwe ne Bayibuli bwegamba mu Hosea chapter eyokuna oba essula eyokuna olunyiriri olw'omukaaga chapter eyokuna olunyiriri olw'omukaaga manyi ensi yaffe mugamba for God and my country for God and what my country kati nange nsazeewo mbakuotingire ku kitabo ekitukuvu olwabyo olunyiriri olwo mwani Kisenyi wanzisebo Hosea chapter eyokuna olunyiriri olw'omukaaga nkuwulira